Kati obadde ngamba abafirika abasinga babeera eno ya kusingira ddala abasomalia abasomalia bangi nnyo site zenu n'abasudaani nakati nga olaba ako kati motonzi ogende mbanje inzo sanga kati nga bakunganye bali mu kaboozi abasudaani n'abasomali babeera tekeza agamu ku mawanga agakyasinze wano obungi bachi basudaani n'aba west africa bajja dda muno banagana ba kameruni ba nigeria bangi nnyo banda bye tuyise ku ababa mu east africa bye batono okusanga kati wano mu kibuga kalugali mulimu abana uganda nga bameka Ana leo kanda just 2.5. Ichegeza abana Uganda abasinga babera bali Toronto. Toronto. Maya abantu abasinga bonna n'abamu balowooza nti Toronto ndo zeri USA. Iki kanuka kaba Somali kebaita convenience store katuma ni waona kana wakaita kaba Somali tegeza eri yenu elimu abadugavu bangi popezi huyo mulabye twice ku Baga King, McDonald's, Wendy's, Bionawe, Bionabi beside Zeno. Buri wamu ebiri wano babikola nga bwe nekati eno area mwe biba bikola ki. Abashamwa babo nabo ebiri. Eno area ya byakulya. Ngera kati bola ba street ze wafe bazita zani zito ninyira. Nera kuba mudai wano tosola bisa kukubo tebaganya. Kati ono yalinga toninyira weno oyina kijja munda alinga kiyonjo bulungi bwe tusobola kukuuma mutindo babigadde tojja kumala gateekawo bintu byakuwaza bantu ngono basente ekitegeeza okufuna layisinsi bayina site ino okwapulundinga oba tofunye layisinsi tokizwa kukola bizinesi era buli bizinesi gyolaba ebeera eri apuluvudi kati bano bano abakashimane kashiloni baola sente oyina omulimu okola tewetaaga mbu ate osingeyo ebibanja simanyi osingeyo ebyapa newo bweyagala miliyoni 2 bagakuwa wano ekintu kyebatunulira batunulira kwetisikowayo oba olina amabanja 10 naye batunula credit history yegamba kyosasula buli wewewola osasula buli kyoyagala kyonna bajja kikuwa kati nabo bakuwola ssente oyagala emergency money toyagala kugenda mu banka wewawo interest yebawaggulu naye bakuwera ova nazaawo mu nfo just kyewetaaga ID yo yokka tebalina kyala tebaagala mmanya byoyinawo tebaagala mmanya ovuga mmotoka ki tebibakwata kebyo bo buli kimu baba bakiraba mu system nti oli munyazi oli musasuzi baba bairaba kati abobo oyigenda n'oyingirawo newoba kati singulu badde nti oliwawo wano noba ganjagala sente bakubuuza oyagala mmeka nti bwezi ti oyina omulimu nti okolerawo kuba kati wano balina nti basasula buli wiiki 2 nga bagamba tuwe pestab oba ofuna cheke oba sekyuba ogenda ku online banking yo era baba balaba kampani oba employee wa kusasudde employee wa kusasudde omusaala gwo baba baziraba ne bamanya wiiki eri bakusasula dola 1,800 wiiki 2 ezaddako bakuwa 1,900 ekyo kibamala oku approvinga n'omulimu gy'okolera baagala bo just ekisinga obukulu address era ne mukama wo tebaagala kwogera naye baagala address w'osula address y'omulimu itegeeza okubalira sente ezigwe z'obagamba oba si ekyo krediti yo bw'ebeera teri sikowayo teri
nunchi kati bobo basabye omutwalo bajja kuwa enkumi nga satu eza dola ebiri naye nga byangu nti omuntu tosobola kukira nti tugeze onoonya miliyoni kumi ez'okwewola ne zitubula tekuba teri musingo gwe baagala bwe baagala credit kuba wano buli kimu kitambulira ku credit era nabo banyumirwa nnyo nga buli kimu bakuwa kya bbanja tebaagala ojje na ssente zo simanya miliyoni ojje n'ebisawo bya ssente nti ogula kintu kati ekitegeeza abo bo teweetaaga kusingayo bintu tebalina kye baagala just ID yo address w'osula address y'omulimu w'okolera period yes nga bakuwa form zingo signinga mayiyo buli kintu kya muzungu wano kitambulira ku lupapula yes nti w'ogendera ne w'ekyangira yettaka yanajjayo bujja lupapula saagala nti ate gundi yaliwo nti yaliwo ng'alaba nga nkuwa edda buli kimu kya buwandiike yajjayo bujja lupapula nti wano yali ani nti go asayininga amanya go geega ne idiyo yeno ate we bakuzuula ng'obadde olimba weekangabiriza ogumusango kati ate in case bw'olemererwa okusasula ebbanja eryo kati bw'olemererwa okusasula ebbanja eryo bo tebakaayana waliwo gye bayita credit bureau kitongole kikola ku ebyo kati bakusuula eyo gy'owulira gye bayita nti baamutadde mu collection kitegeeza bwe bakuteeka eyo tosobola kuba wano ba land road bakebera ya credit history yo kati nsenga basanga nga bakusa mu collection kitegeeza oli tugudde mu train yo yeyo train empanvu gye waŋŋambye etambulira essaawa weba esala esalira essaawa emu chansi gye tuyinza okufuna bw'eba eneeyita wansi kuba gye mmanyi endala erabika eneeyita wansi wangambi Canadian Pacific mpamvu nnyo esalira esawa namba esule etambula eyita eyo mubisiko nogaba bakiki iyo ngiraba mpamvu nzibu kati obadde okyanyinyonyola bw'olemererwa nga bakuteeka mu collection bw'olemererwa teri era ajja kukukwata nti bakutwale bakusibe nti bakuwola ssente ne zikulema okusasula kati bo ekyo ekitongole ekyo ekya credit bureau and whatever kigenda kyo nga kisasula eno gundi eyakuwoza ssente yes kati bo nga badiringa naawe sinti oba bakola ki wabula bakusabusa mu gundi na wano kirinawo beesi yakyo kati train gundi bo bakusabusa mu collection kati bwe bakusa mu collection kitegeeza buli kimu oba okyeyonoonedde toyina kyofuna ogenda okusala amasannyalaze nga baga katukebereko ku credit yo basanga wanyaga bagamba munnaye toli musasuzi tetujja kuyamba ng'ovaawo ogenda onoonya ennyumba land road naye ng'asooka agamba nsooka mmanya gye wavudde obadde osasula bwe bamukubira nti awo yadde tasasula ng'oyo naye akumma bw'otyo buli wamu nga bakuba okwegayo yeyo emboola ya wano nti nga buli w'ogenda toyina kyofuna tebakusiba era beebo bojjo sanga wano ng'oluusi oba olya muntu nga talina adressi ye kuba abatasobola sasula kupangisa nnyumba nga ye kuyimirirawo nti kati bakoleki kuba bamulaba nti eyo ono si musasuzi kwegamba bo tebakusiba nti bakutwale mu komera polisi kati south east polisi yeno kati bo bano tebakola ki nti bakutwale bakusibe bo bakulekera sisitimu ye kuba wali yangu ekitrain tekitusanga wano kitrain wekiba kinajja wonna baba bagaddewo gundi zino zeggala ziri automatic zirina sensa zeggala nga tosobola kati wano era wo osanga jjaamu ng'akutte wano kiba kirimu kusala
ngachitawo chigenda eno ikalgari stampede aha stampede yetandikira wano dozero la batandisolete ebikola byonna okay irana wano ugenda jira wali kisukosha gundi mwebazanyira okay okay so kati byebyo